sinze bwana labye ngebyo byona biliyo mayizo obwongo bwangi bubalira wala kina gamba ngandu gale mkanze byange byakugatirawo nenga katinze sikenda kwegalira ekisoka nduga bayinzo musalira ne bamusibe banga dene banga yes katebe bana musibaja gadudu tayina che yambelera yes, yes. Nga tenze mu ambere de banga dene nduga sebo yasinga itakali lwa kubanze hey hey bile bitu tutegeke bivu hey. Na singe taka ero kulini nula twamala kweri paka sente zitubuzi ayi no kisoboka kati omuntu ngoya ba ochegera fena tungwa miunyo nange bansiba ochegera najja nakwe bakirawo omubiri ochegera binyi byankolede nange kati kati nange kachikole ina singa ne bade nga kalina eramba denji tunda yo busete bwe najjawo njagende yo mukyalo bakiboga ruda weyo erangure ye kitaka kibereyo wadenga wajja kwate weka na value nga wano at least manyenti nduga na mutasa na iye nyini familia jagamanti mumikwano joina wafuna omwano. Hey, nyumba yange weri wasemberede lyato lya Kabaka Muwenda Mutebi owokubiri kati wano wano lino somero. Somero lino? Somero. Aha, kati yeye meri. Era mafuta gali wali eri ugenda laba zitaka za mafuta wali eri. Ene jibagendo zi mkabaka Mutebi. Kabaka Mutebi woku bili. Wano bagendo kuza mafuta. Mafuta agari. Gagari, aga mafuta agari nagegwanga kibagamba. Agari ya bunyolo? Agari ya bunyolo, bagari itao. Bagari kaja eri? Bama zedo sasula na abantu. Mugo kubili olugudo lugenda kolebo. Kati wano wetuli zili kilomita azisatu kubali kukolansi. So inyumba eno zisazewo njitunde tase mukwano gwangasa ni nduga mukwano gwange atendi manager we panga deni ndude naye mazena sa nduge miaka 8 store badengo zibulira bade kola store store zo bado zikola abalooza asani abantu bamchawa munaye abamu abamu era abantu bona tebaswa kuchawa abamu babamu kwa kwata president M7 muungalo embera ne mtabukako naye ebyadala sagala nkulimbe abayi ebintu ebimu bibuza nga abantu nga fa babera ku lusegerero abantu rakwanti fete tuli bayimbi ne tujina che twatumanya nnyo asa ni nduga fe twaine mirembe jaffe olina jana hatu na amukonfusa aliwo era nga wewe mindi pamukwata offside nga siliwo mainze dudu ne nduga twakwatagana yes omayi nzinali bade sana yebangachi miaka jiwe rwo munano bo mwenda kuvanda nga kya kakuba mitu bizibu laira ngachale waiga ngachale waiga ne iga ye nyini nyini ibwe yatasa ni nduga nze nagenda ningamba as pastor iga nemuga pastor nenda managing nduga ndi mwana muto ne industry ngitegera okutambuza omuziki ne yenko ne ono mugaga ono nabukira na ye mugaga bese mberede ye ne mugamba na ye nze ndi mwana muto nene itaga support yo kubanga mazimo yagala nyo music yes nze mbadde njagala nduga ntambuze music nena obeko cho nyamba amazima pastor iga kwatanga sente na azimpa ntambuze music wa nduga nenga tete ali mu tali mu revival ngatwasigaza mukwano oshegera era iga yagendo fa ngira tukwatagana burungi nganze nendu gatugende wa iga na hatu wa sente oluimba wetufurumya na gamba mukuchuse mu kino mukole mu kineno na mazima bwetu agenda oliya jana balira nduga bintu bya trek bine byo kutambula ne mu 7 waliwo nali siriwo nali by then nali Rwanda nali ngenze Rwanda na ina shows ze tugenze ko ne bananga abalala bayimbi abalala kati tuwetera wanene wana wenyewe wetera wana wenyewe dakema bika katu dakema bika kati munaye bwe tutuke bwe ntuke yo era nabirabera ko online nti ku social media nduga ba mutute mutu kati mukubire simu nti atengogeze mu trick kya bangambe just kutambula butambuzi amazima siku sala nti avude mu people power era ichi tufe nati yali mu people power kwa just nyimba ze zisala nziga nti zilo za people power yali mu byabufuzi byonna tetwali mu byabufuzi nyimba za fetu zikuba just ku muntu zikwata ku muntu wa wansi kati oli araba na manti zigwa wano oba zigwa wanene kati nduga baba mutwala saje tunaagenda ngo muntu agenze okuchala oli na gamperekera ku nibamuwerekera kati bobe batu kani bateka nti nduga ze muchi mwina alimu okitegeera ne muku atudda wane manji wakine kikomere nyumba weri bwe tumukubira bwe ninkomawo nga mubuuza kiki ekitambula nti kino ne kino ne kino nga abimbulya nga bwe biri ebyaddala ye yalowooza nti ekintu kyakola kikomera kyekyo tugenda mwene nyumba gyogendo tunda eno nyumba gyengendo tunda munene lwasa ni nduga lwanduga kuba era najija mu nduga ne nyumba najifuna 2017 Ngati wakafuru mnyo lima liwa itaka hapala hako zechi. Na yeka teo msajia yeka tajifuna anga gwe manager nuzifuna mu. Ati laba yu. Nduga ine bintu vye.
Hey. Yeah, nenduga na waya na yai nobwe na yai nayo kubuntu bwe. Leka kino nchikoze. Ntoli mukwano gwa nange nduga atunda kungabe na gami ngatuja nti nduga nange ayinabye yatunda nga nange nne bizibu byange. Kungabe yatunde ntebe. Yatunde ntebeze na atunda na akataka nga nange ninamwe bizibu byange. Ochitegera kati nze nzani atatunda nyumbe. Kwange nate ina cha manyi ile ile eno sijibera mu. Ochuule. Ruwachi tojibera. Akati eno we chisinza busy kati nze business za zenkola. Nwo tikomewa ne moto ka. Emoro ka ino tujikomewa no ne boyingira. So kati bintu bingi bitukola kati ne nyumba zengi wadde kati nagenzo labwe wesi bakubantu tibagenda kuyamba. Bo bagamba gundi befula batakola ki. Okuba mauli egata niko sasa. Okuba mauli egata niko sasa na ntambula. Seba ka mukwano gwanga ali mukomera. Ngao manyo kusibira mu nseta ali ya mu. I know. Chitege esinga CEO obo uli obuzibwa amanyi nduga te yasoma. Oruzungu lumutawanya okiwulira era ensonga jebangale mu koti echaliwo language barrier bakala dibafoleto oruzungu wali kati oruzungu lumutawanya kati sawa zino bwenesi bantu banje bekubida masimbe sija kuogera ne bakulimba jangu koma paka inagambye no kankwate nyumba yange eno era najija muntu yo za nduga njiweyo mfuna ajigula zijeko sente ziyamba nduga then nange kenyini nyini nkoleki mbeko wenzi za obali ngeze ne ngureyo mu byaleyo Nenga mukwano gwanga ali wabweru kwanga mazima baga mati dodo mufonye sente mu music amazima akasente mu music kabadde mu nero akwati imbera je tuli moji raba myaka ibiri tokola ama athola bo chitege akasente kutu kabadde mu industry mwekali sija kuli mati akasente kali mukwanga fe tutegeke ndongo ne nyumba mwe je eri entebe kutebe road walunji waneno meters 10 obera ku mazi side zeno meters 10 obo lengera mazi ushigire nyumba yeyo swano jiko atanga tujiyingira nyumba yeyo so bade encha gamba nti wetwa musajja bo yakwata mu 7 mungalo sigamanti ya chileta mu bubi nti chichibi ne yali ye mulugunya gambo lunakuze lwekwata mungalo zerwe funa ebizibu okiwulira olunaku wenkwata president maibuli omu yegombo kwata president mungalo nendange nsolo mukwata mungalo nefuna ebizibu ntya nti abadde manja ko lwajja yes abamba nyo finish sawa nenga tesifunyi kwaba abantu baloza nti bokwata president mungalo oboge ndafuna sente songa bambi naye abako lusine mikwano je nange nsolo mukwata mungalo so kwata saba sajja mungalo ne abantu nebaloza nti nzije yochi nenga sajja sente katikwe kuba olimbo luganti nevu muna kuna kwata kaguta moto twaite tumuvuma ne bambi twaitulaga abantu nti olunaku fetwa kwata president mungalo lwenaku lwavake bizibu bya fabali batu banja bakola ki basi tuka fe batu goba mayumbe bya dalibitu twateka mungu fe twaitupangisa ene nyumba we elio jiraba nenga ateto soa kubera ngo veno ngato okolera business office ni machindi studio wezili kati kitegezo inopangisa seguku na masuba ochitegera eno teke yaba pangisa batu goba mayumba ne tusalo tude mbyalu no no da mpangisa no mjamu ati wacho omuleka mu owaye ati kati kiribwe kiti kati ene nyumba jiraba so jipangisa katugamba mitwalo nga asanveno ushegera no sura mu nyumba ya mitwalo nga abili mweji no savinga ko no bako byokola nze chali muvumuka chai na manya akakola ki nakakola yes ne kati nsazeewo ene nyumba etundibwe ndase mukwanu gwange kizibu chali mu then nabalabala biroko nti kakalamu boyi na muntu gokola naye nafuna obuzibu nga akasente okaje mu ye bako kyo muddukirira tusaga tufulume tulabe amina te batu tuli kakalamu Enyumba ngabo ogirabye jankulambuze kati kino kye badde kugamba kye tubayito ogira nti fewe twasisinkana omukulembeze bitu binje ebyachuka obwavu bwajja abantu batu chawa fe twaina mikwano jafenga jituwa ne kamere ne kati jitula bubijiga mwatu makuchi mwatu masente kati kwe kufuru nyoro luimba kaguto mvumiza enyumba ino ina outside toilet ogiraba toilet yewe biyo yoyo toilet yewe watu wayonju Chitegera. So njankulage nambule nyumba eno mpola tujja kuyingira eri mu shade eno store ya wabweru ogirengera ogambye etudde kumeka kumeka etudde kwa 5 ku 10 10 kwa 5 lino fumbiro nalyo ya wabweru gawo ogiraba So Oh musisinkana 210 mubaze na emyaka munana. Atinduga mazana emyaka mingi, myaka nga munana. Actually guno gwa mwenda. National water mazina letawo. National water wano septic eri futi abiri wansi. Kati bade kuganti olaba waneno. Mita 15 wano obolengera amazi. Ne wano 15 obolengera amazi.
bobera waguru bori ngira brother runo bori nga neri emeri je nakuraze eya muenda mutebyo okubiri na mafuta nti weri baitawo bwerenga wanu baitawo bwerenga okuva wali eka huku okutuka no zili kilomita 4 wanu wenyine 4 kati omuntu abakitegera bulunyi okuva ku ntebe road okutuka wanu gubuza buza nti wa brother runo era uve wa brother runo otukira waneno uwo yes nje tuingire mu nyumba lete mpapula leta tetija yingire lete leta bivira bitino ko mbali nja musoke mulambule ku nyumba ino twali buzu bana kare e nyumba ene dilo lirino ino lye dilo nalimwe bisenge bimeka ene bisenge binajangu mwana jalambule atoya garagamba ntitu e nyumba tutunda ya utagujira no master bedroom ina toilet yayo jiraba ina toilet yayo ina toilet yayo so ceiling ndo zo jiraba kati wano kino kisenge omuzungu cheyandise ba ekisenge cho kati ino yilinga resting room kati wano mibi wayiza ange nyimba wabazo kunchalira wanasa ni ajanga ha nyo Wanura utwaje nyimbe singa mzee umura tamwegenda tude kunono neka kutovumiza nyinyi nyinyi wano yerumu je tuturamu wano netweba kamuko netunyumirwa kana sanyuka ngo tunze tanja kusanyuka naye ndi mukwano gwe gwesinza kule kamubuzibu atene katatense wokweba kesawa zo tola kozenze napo ndio naye okubiyo kubiyo ko kumasimu kwaka tingeza alinyogera ne gundi ne ice studio international Nangamba ba Jacob wano kati lino fumbiro lino fumbiro wano sote kauka dining ko bulungi olira wanene mereyo umba buli kimwe kina kati muna ali mu bapangisa yankulage kino kiraba kiko cha chebali kati kino nacho ino nayo toyi ne kinabiro kiri kisenge kya bana mwana nino kati yangola bene kino Yagalo kwate bulunja abantu barabe nyumba eno bagendo okujjo okungula sagala bya kumpola kungula yabo nabali eyo enyumba ne sangi babwerenga nchikola anti omuyimbi wanga ali muki ali mukomera omuyimbi wanga ali mukomera baga muno mukabiye muno dala kwanange osanga kye andikoze nga ndi mukomera munaye okusibira kumawanga okunsibira kumawanga Mwali mugera gena naye. Twaino genda fenera ngabuli kimwache nkolede ko. Bulikimu yali akimaze. Kye kiri kyo ngami tino yatunda gundi yatunda entebe kukolede mpapula. Endugo kukolya ku papula tunda yatunda ebintu bingi bisana kugamba. Ebiri personal. Unako lwatuka tena we changa. Se changa na ina program zigwao na ina program zangawo. Nga nange nache mbala balawo. Nenga mbagwe genda zikansigali. Nenga na ine rumusanga yo. So Mwali mugenze kola mwali mugenze ku Kata tugenze kola twa tugenze ku mulamu family yandu geri bweru muchara no muchara gwaina mu mwana Ali South Africa South Africa yafuna kutuze iyo kati ngali mu na Uganda bo mukala Mu na Uganda we bujuko wali nembaga twaji kutwaji kole bujuka di miaka nge 3 mabega wajiwunda kwani ayote mta tumiteka mauli omuchara jari no mwana Ntegeza abadde mu maka ga muchara nduga ye kaye ka mu family yali waneno Laira baganda ebo nabali Dabani Johannesburg omulali Cape Town zirali manyabe sibako gwesi bantu gamba mbuwe no ayine baganda bene kuwanga binalije gena gaga chena ine baganda bene enda banga besibako ebya dali ntaina e muganda we Laira aizo kuba ina katugambe banganda ne baganda bintu byazalibwa nabo abachala bimanyi na abantu bimanyi baganda bebo nabali bweru ero kugende siga twa tugenze kuyimba no Kubanga ndongo twaite tukola. Tuga tugende tumule mukeri ntikali. Sika twaite genze kola. Checho. Abantu laba kumukutu gwa Uganda byogere. Kakati ekirala. Enyumba eno njitunda. Sigenda kugira sente ze njitunda. Ekyo kubi ekyapa mwikiri. Sigenda kujja ekyapa nkirage bantu ekyapa checho. Wabulo omuntu ali serious. Ngagenda ku ngali serious auli ayagala nyumba eno. Ne location weli ne kifo muri. Wenendo tula na yuko mneza mkwase mwini chimu kichapa chichino ni sende zinjaga la zwezino
Bagezaako mpaka we nagambe na yeddudu wabo nduge banga le mazena ye kafereze ka nzam ebanga le mazena ye ngakola na ye tuyana na ye tusula bwitu sulenja daladala rachize simi ya huko mwe mpaka we nagambe nda banaye nyumbaye kanyiteke ku market kwa bino bintu byanse tukola bikole era saza ali bwana byo atera manyi ntindongwe banaji takubera kati Bwemogenzo kula mukadonka mu bookings zonzi ina buli omwasa banduga nduga akoma wodi nduga akoma wodi mbagamba ajja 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 ochulira zo bookings we zilisene tugenda kola ero jjala mu myaka ebiri najja kuita kakalamu kugambe nti inazizawo kati bachita sigali ayo dale wabaye nayo baganda anti kati kakalamu chena gambe nti nayo genda ne nduga ni wabawe bi stopinga kitegeza byali byamakulu nnyo Kati ndugu okusigala e Uganda atena akola nnyo kubanga eri taina ayo mulimu awali empapula abachita kuwa mapapala ati akola yo nduga muyimbi wa gwanga ate wano okola wano wakolera kiringa kati obogenze kuchala naye wali kachiringa gati nawe mfurumiye ko ngenze kuchala bogende Tanzania jogendo kolera eno limu kozi wa ku radio fulumeko wabwera oshitege eno limu kozi wa radio nse kwetaga kati ne nduga abantu abamwetaga ba wano siba South Africa singa byali byano singa byagwadda Nanti kati nze banne waluna uli ayo ka bantu abali bangamba. Nti eri wali emirimu gye bayita sima mapapula. Baba kuba mapapula ba something. Biba asobola okukola ebyo. Nanti kati laba yo. Nabera obulamu kwinunga n'ebivulu ebitebo. Nanti kati bivulu bigena tewa mu president yatuga simu January. Ebula yo mwezi sigumu tegubwera na kuwera. Nagonde je abadde agamba di atha. Peace mutuzi. January ndongi tandi. Kitegeza abayi nokudda ne tukola ki? Ne tukola. Naye nga amazima gakatonda muguru. Kubira omulanga mwe nabanda ba. Nti nyumba eno eri waneno ngitunda. Eri ku ntemerodi weli akawewo ndozo kawulira. Kawulira. Akawewo kalunja akantemerodi. View obwero jiraba. Awantu weli si wakweyo giranti abantu abasinga bamanyiwo. Nti botuke ka okubuza bwerenga yewa. Estate zo nazizo wansawo. Okiwulira. Amazi we gali getolode. Watu ina beach nga kumezi twetolode. Amasomero gali awa gaba Korea aba China. Eno na wakula. Wakuze. Ekitufu kiri nti kigondi kye kibadde kikutunze ennyumba eno oba oyagala kujja koza nduga okole ebirala. Anti kati laba yo. Era sente zo tusaba zikwata tuzi waddeyo. Gwe kasoma lo sortinga obuzibu ngero okwata ziba zisigaddeyo ngero ofuna okola ki. Ngokopa settinga wanta awalala. Oshege. Nato omuntu mulate yandi kikoze. Gwe ogwa mbuzi bameka bakuddukirira. Nagamba kampeye kyange nkole ki. Jevali na esi sinyo. Sinyo. Kale bwo makola ko chako. Ane chino chenkoze. Onzo sanga no ne sebala mutaswa chikola omugagga. Ngasoka naga mbaka soke nonye sija tunda byange. Chino cha baseru Uganda. Era gwe we nanda ba. Okusinga okwewola sente. Muje mugula makaga neno. Hey. Katika mbuze. Asani yaitawa. Yaitawa si yaitawa gulu gende South Africa. Zinategera atuse. Guwabuliriza kiki bagamba zinategeera atuse eje mwachi sirikira zinategeera atuse nana mubuza watuse na ngamba natuse nenga chemanyi passport ya jina nange nga jina ne visa tunzijuka twai tufunye kati simanyo baya ita wanso baya ita wagulu nenga zinategeera atuse wa South Africa niba ngayo bamukwata nateo natalo ngakomao Era yali akomawo. Yamugambye mpapula zoina bulaba. Ngera womanyiye singa tojye kati kyenagambye mu kusooka nti asani teyasoma. Musajja watu. Nato butasoma si eruda ate si musango. Ekiwulira. Kati ebintu ebimu bayinza n'okwaba bibabamu. Omanyi omuntu nga tewasoma ebintu ebimu bayinza okufuojinga. Nze waliwo yali atutte ettaka lyange nga basayinize ebintu bye sitegeera. Ne bw'otegeera oba kwongera gy'obisootinga. Kati tugenze okujja waneno ngogezeza kukubira kubana abali South Africa bonna. Njogedde nabo. Kati amazima gali nti
abantu mutaso kuyamba ne wali kintu kyata sola kuyamba kiringo ganti tusonde obukada 5 nenga abalete mitwali 5 bibanji 3 4 nengo late zina lugeno ne muhafte zituka obo ino kwata ku kintu ekikalu nokola ki banji bentambudde ne bayimba mu nyimba ze besijja kogera abamanyi tuseko kubikomera byabwe tuseko webali njogeddeko nabo bambuza buzza aba politicians bakose nyimba za bambayita mtu abakubira zi campaigns na kubira abantu nga 15 campaign noyo nduga ne bayita mbali successful nenga sokwa ta million 5 si kizibuke nenga beto olola obeto kubanga agondi omtwalo gumune shino garandi zili 5 zili 5 million 5 anga milioni mainze currency ya Canada si milioni 5 zilinga milioni me nange njya kunonyeza ako nenga cyo ino manya sente zitagirwa zo zicyawera cyo nyingi neba mukomeye wa mukoti nka 17 bakumba mukomeye wa 17 kacyovura ba n'umusubizo oba ne gundi bari mugigira mugiyekebeza ja passport era bacyabiyekebeja barabo bana yo fake bakinenga yo passport naliwo ngajifuna wana kuitana afya kwa ya jifuna anga lero ni wahi tena kusatu bami nange ni mfune yange zona anna kakati ogami tayaga la kugaba namba namba ngenda jigaba ngabagire namba ngenda jigaba so chine cha sente security wise mtu anizo kutambulia kwa mwana agenda funa agenda funa se nenge vipopula wevili mburi chibu wechidi ata katinga wen kugambi sandi kuyisee wasandi genze mauri nga buli kimusi kina kubanga ibintu bya mataka bizibaje gama eka kalamu yatumeza abantu wana yena kubuze kibuzo singe sazino bakubide nduru omuntu okuyimira kutaka italili iyo etakali ejinte cyasinzo kuwe cyo mutawana ku siku no yimira no teka wa kamera ayaya no ndani ko kwejo liga joliga mama no ingane mu bisenge no ingane mu bisenge nge nduru te navuga cyaro te bakusaze ko te bakocheza takali ya Buganda lyafuka taka nayo ya Buganda kozo game ni chapa chapa wechi eta kali ya Buganda munnaye nenga amazima gali nti twetaga obuyambi mwena bali eyo nga musoro kutudukirira nze dudu manager era nga bonda ba manager wasa ni nduga anji tata nanti obadoga olino kubanyonyola nti ze dudu manager wasa ni nduga nze dudu manager wasa ni nduga mukoze ebintu kwano gwe gwendude naye gwentobye naye nduga tutobye fena era teri ayinza kunyumiza nduga nganze echo nchikubulira nkati wachi wamukiriza na ingira mu bintu byo bisamize wala wamusamize omuntu azala mubiri omuyo gukola ki gwe muzadde utamanyi chokola ki chokiririza muso ebo bwabula mubwe nze ni musajja mulokole nyonno naye no tamula no musamize kungwa ate bwe ntambula naye nkola bikolwa binkola bikolwa byensamira mushige mukwano gwa ba mukwano go Yanze mkwano gwa iswa muwa yu nganzi. Ni wabali inacha hako ni chama. Nga mkwano gwa inakirizanti mkwano gwa. Nasa soko deno wama msana kukute kukute. Msana kwa Desemba tegufuso msana kwa Desemba. Kugambi gufuse kwa Desemba. So bambi mtu yambi mwena mwena abaturaba. Ila ndi waneno. Mbega hili de mutase nduga. Mamu kome onga kumi na musamvu. Mkoti. Nduga muimbi wa gwanga ate muimbi wa amanyi. Nduga bere dewa abantu be mumanyi. Besija kuhugira. Enyimba za nduga abantu muze nyumiriza amunya abamuzi batusiza mu bife bya amanyi abamu mukoledde mu politics abamu mwogeredde mu ebigambo mwe mwatu sudia mwe mtu okitegeera be batu sudia ne mutase ne ngasa ni nduga chindunga china ashirinda ko eri mu music ekirwa inge nyumba eno bwe nduga ine nyumba ajirina ajina aina netaka Ate sirimu. Wane jasolo kubira yafunanga mu muntu nga tumusajja tewamubeererawo. Cheki era wentuse ku getting ngambi. Daladalasa ni yalajja nanga nage nyimba ze ziri mu nyumba za bagage mpitirivu. Yenga teta sola kubira nabyo. Amazima ebanga litukoledde nenduga. Nange nandi badde nina kalina. Kwa nange cheki ine gombo zimba. Na ije ye gombo funa. Bietu ina tesi bietu. Yes. Ne tweta gato okwongerako. Okusinzira ku kumanyi gaina. Nduga musajja wa amanyi. Walwe abeko ndugaga agende bwero kubasho. Kati buza nzi. Bamuntu walanga gundi. Eh twakuba ko tuwa. Etali emu betali bibiri. Ebimu tubiteeka mawulire. Ebimu tubiteeka mawulire bajaga atwe sudia. Ne kati mukazi we tamubera weri jali. Byonna bagezeza ku. Omuntu watuko gamba ngezeza ku biganye. Kiringo gamanti
nesobola nengeza ako mpaka bintuka ninga mamunyambe kitegeze busobuzi bwawe bwina wukozeki wevukomie kazi wa mubiriddewo mikwano je baganda be mpaka ibagambi banaye nafe twita agabu yambi kuveno bwenageze zako tambula nenda banga byako kumalira budde odeno deno wesi bakwandu mtu bakulaba na yebuzabuza imagine yo mtu akwisa atakuyitako bulika dakika linda ko nkoma nkoma mpaka inagambe ni nechange kensoro kujja musente muhimbi nabira bulungi natudamu ne tukole mimi aliko jukiroloza aze sikole yakunzi jukira kwera mmanyinti nemba nyize naye nemba nyombe naye akimanyinti wechali wange kati kino cho wasigala no sigala no tagera na yite chamu isabubi chamu isamu ko bubi ebyadala chamu isamu ko bubi era tuka na gamba dudu wa ngandekeredde era twalwa wo kogera bambi gena aluza nti oba mweya udeko naye nzinange na ina program zange zo twachitanika babiri ne tuchipambana ne tuchigezaako chegere ye na agenda twaino simbula fena ne kulu nafuna esimu zankula ki ezachusa ku plans zange tugenda de yongo tulambuze ku ne wantu watu feyo wetu genda kale dudu wanjita nze nganze ndabyeyo era kati tugenda kuddayo natuwayawayam na bantu okwongera okutegeera obulungi ekigendererwa kyo ne kubona lyo lyange nkoona kuli so ebintu bino bilaba umanyi ebintu bya matako bimanyi to mutakuleta kutaka kati singe sawa zino si lyange olabi nabantu abaliwo bandi badete bakuba kuba masimu basi olokuba abasimu bandi badete singa kati abantu babasaze ko nalese ne wa kamera nalese ne kamera bichi segira so banaye nzineta agabu yambi bamwe tutaso muyimbi taso muyimbi wegwanga ndugano wa manyi nchimanyi nati kati njemba de gamba kisinga wanga nze nange story najigwa mu bugwi ngamba ye asani ba musiba bache bange lile nalyo nanga tutukola chi ngate mu manyi kubanga zengendo gate gero tani kokola story yandu ngabata andika ba musiriye yo wiki nge emabega na yene bangamba bali mukwisa kabbe dabani South Africa yo nayo no musaji akole chi aveyo echo che chali confirmed chitufu nga kaboka isa kaboka ino yita kati wekala nga kaita ne wataba omu asinyo kugenda mu maso kitegeza anti atatunze nyumba ya singa kwa mazima nagenzo laba omanyi osokuwa na abantu banji nenga mulimo muntu yakutegera kandi kati kisiye chene ne gundi ina bafani banji waneno palace Leo yateka yo okumuyamba bamuwameka. Bamuwameka. Nenga banji? Banji. Ushege. Kati nze mu mikwano jandu gabo nabayina. Abasinga. Emikwano bayina bonna. Bamwagadde. Bamuwagidde. Ne waliwo ekintu ekisukka. Kacheetaga mu omuntu akumanya ennyo. Ushege. Kati nze sisa amazima gaka tuna mugulu badde nsula bubi. Nga nsula ndowooza ku nduga. Nenga ne kati kyali wange ddala. Andowooleza ki? Okiwulira bamazima nange ndudde okwogerako naye andowooleza ki ye kati nze bwe neebaka mwene ennyumba egenda kungasa kwesaa zino sigisulamu okiwulira nawe ensula n'ate ennyumba eno era bwe nagambye mamange nti ngenda tunda ennyumba eri ntaasa enduga yaŋŋambye wakirowoozezaako nti ye naŋŋa n'ebintu byanduga nabiwulira bituufu kubanga nduga wakabadde nga mwana baganda bange bamumanyi mama wange amumanyi ne taata wange akola ki Amumanyi nti nduga ne wabajja. Akola nako bya kiyaye. Ebya kiyaye tubikola, waliwo ebyekye bye tukola, ne nga tosobola bikola family. Kati omuntu watuuka okubanga atuuse wake wammwe, n'ojja n'ogamba nti tata dudu mbadde ndeeseyo ku sukaali. Abagagga bali wano abansemberedde b'amaanyi. Awo na bagagga. Kati ne bwe bayita Kids of Africa eri eno ebitongole by'abazungu biri eno. Watu wa mulembe eno. Onolukumani tabasigundi Vincent Sega. Wano era balukumani bali eno wa masomero. Masomero bwerenge iwe kuze nnyo. Bwerenga. Abantu abasasude ndozulazi ex bazi tadeda ku gundi bagenda kola rumba. Bagenda bamenya abasa yunu na yegendo dukola. Bakolegali amafuta. Bakolegali aga mafuta. Kati obane wano bagenda menyawo. Ewa. Ewu. Ate kati nze ndi mita nze ndi futi meko. Nesirabye ko ex. Nze ndi wala nnyo ne ku. So bade chagamba nti omuntu watu kobera mu family nga niwo batoliwo tata asomu kwesimu na mga dudu ali ati andudo muuliza nti nange no kamukubire ka badambuzeko oyaba wa family kati bwe nagambye mama nti ngenda tunde nyumba eyo yangambye ekintu kimu
kastoba nga wasazeewo enyumba yiyo ntuulira nti naye tuchikola nti wakuba nti oyagala kusanyusa ye kwekola omutima gwe kyegukoze wakatuli balokole era bambuuza naye enduga ye yadda mu busamizi konze erinzikiriza ye okiwulira naye ate wabagayekyatu kyankalanyamu yadda akatono tewali tewali era bakitwala nti oliye yakyuse ono ye n'asigala kati oli waba mukwano yafuuka mu waluganda nti nduga ne bwafuno bizibu bingi byetuguddemu nze bansibyeko mumakomera bino bimanyi okukomerakomera biki kwaffe nga omanyi otegeka endongo nesala oyayagala sente biki nduga n'akugjayo nduga ne bamukwata tewayimbye waneero nebagamba ate mutwala nduga mutwale munze nomala inakwezi munoonya sente n'azinoonya n'akolaki kati oyo aba afuuse muganda wo oli azze omukwata nogaa notokwata nduga nze maneja we mutwala naye nga amazima gali bwega omusajja wagenda yagenda South Africa nga yali tagenze kuba kyeyo kati tetugenze kuba kyeyo yali tagenda kuyimba nduga nakugambye bulungi nti famire ye eri South Africa baganda be bonna bali South Africa mukazi we gwayogerako abo nawuli abagambo eri we bamukwata agamba ninayo muganda wange so mu alina baganda yenga basatu basoka bikwekerera nga tebagala kuyimba ekintu kyona osooka n'okisiriikira ngoma ekikomaawo kyekyamusibya wiiki nnange nagenda otegeera nga tugenda mu wiiki yakubiri okitegeera kati bwe nabuuza bambi mukazi we nangamba munaye kyatuuka kino nekino nekino naye tubadde tyo tebagala kutyemula mutima naye kati we yagenda eri yali asula ne mukazi we oba yali asula baganda anti kati kiri bwe kiti ate bayawukanangako yabeeranga ne mukazi we naye ng'alina okulinnya agendeko eddabani agendeko egundi nga obimanyi nti bwe nzijja okulaba mukazi wange wano yamufuna muli mwenna kati ate mukazi we namusanga naye mukazi wa nduga aludde naye ebbanga ddene ne bazaala n'omwana kati wagambira nti nduga mukwano gwange omuzikiti gwatugaebrahn gwe yazimba brahn yazimbira abasiraamu omuzikiti ngate ye ali wano ye ali wano ati musajja si mubi oyo wakwanze munnaye kyaki sisabirayo naye kirungi okusiima kati yabazimbira katimba kako parking nayekayenonajayo babiri emeka sabo naye akoze ebyewunyisa eno kati wano waliwo kyazino x zebateeka aha zino x bali mukolaki bali mukumenya bagenda kukola luguudo luno era omuntu yenna agenda okungula agenda kubanga waali wasava nnyo nange mbadde njagalawo nnyo naye kati tukola bikola osanga njagula munyonyo naye ngaekituufu kyo kiri nti oyagala kwawulako otaase munno kati ngenda taasaako munnange kuba nange amazima gali nti siga nti hasani yakutunze nnyo ekiri awo era yantunza kwakiyakutunzakyaki eno ogiraba era brazaroni okuba nti musajja namwewunyiza eno kyaki kyati kati eno kyaki yaba 7 cd kati ate eri brazaroni yali mugibazimbira enkadde yiino brazaroni ate yali mubazimbira eno kati eno gyebagenda ogimenya ne bateekako x gimenye olredi bagimee kati ate eri brazaroni yakolaki yagizimba ate agizimbira ba 7 cd so singa buli mulokole yakolanga ne bugingo n'ozimbira bakatuliki mbadde nkyagamba nti okumanya nduga tuli baluganda ne mutabani we gwe yazaala shakibu emyaka egiyise emabegange na n'olunaku baali bamuzaala nga bakamujja mu lubuto lwa nyina bamaze bulungi omulongoosa yatuukira mu ngalo zange okitege kati awo tuba twasuka okubeera bamaneja gwe weebuuze nduga bamaneja bangi abamusayinizo naye lwaki simuva ku lusegere ekyo sooka n'okyebuuza nduga asayiniriddwa bamaneja bangi bino byemwakola bino ebyagonda ebyokugwa eddalu byonna byonna waliwo naliwo naye tesigala tewabikola nti byakiyaya empewo zamulinnya nze nali simanyi ti nze ŋanze kati bw'otunulya fesiya waliwo ebintu byesikiririzaamu ennyo ebintu nga emizimuzimu simanyi empewo biki naye okuva we nabeera n'enduga ate kati nagenda mbikola ki obiyiga era kwekola n'olimba batugamba tudde ku nnono okiwulira kati nange naye simanyi ti empewo zikuba abantu nze mukusooka edda ebintu byabatonerooza nsimbu n'empewo zirinnya ate kati nafuuka kati nabimanyiire empewo zisoolinnya omuntu naye zisobola okulinnya okitegeerakati twali tukola twali tuli awo nga zimulinnya kati zimala omulinnya ng'asooka yeetala ekibuga era bankubira okwana ogwo agudde eddalu nga bagamba mulimba era namunoonya era nemubeererawo nemujjanjaba era namuteekamu eyo ennyumba yajja eno era eno era banamawule ne bankubira twagala mujjako intabyu balalala nesaagala bamubba wa intabyu intabyu nazibawawo ng'ateredemu era namukweka eno omanyi buli muntubakali akasenge kati akasenge kafaako wowumulira eri omuntu aleekaana olusa abagenyi mwe bali kati ffe nga mumanyi nduga muyimbi tulina obaako bapromota babaawo wabaawo abana abaana bambi abatuyambayambako
ushegera kubitimba uri ari mu kisenga ari ku laptop na ari ku online ibiki kati fene twebereri na ngamba dudu soko nje mfunye yo kataito bweka tine mindu gali free ateba ambi chana mwagala konti wachi tu wako atagana maimbi banji mendude na wera mikwano jaga koko fingira na mikwano jaga nenga wambi nduganti ye bomuri de chita piki ingira wu kari wabu wabu wagamba tukone tutia kwa tukone wetu tina imba mungu chinja tukone wetu ya mbade mplani inga teka mstudio nenga tezo plani zona zigenda konachi kuvao zigenda vao so na ye omusajia o okaka santi ona ukilizanti nuzungu lewa msivisizo kusinga hati kati ebintu bizibu engabo yabiyimba engeri je sabade nera nchimaira no luzungu lamwe ndi osanga singa ali arumanyi bambi andi nyonyo ndaba sajja osanga singa naliko nangi nandi koze echi bandi nyonyo nandi gezeza ko passport ga mwali wo mwenna kugambe buli kintu chonna echanduga nduga mwagala nyonyo nyonyo era muita muganda wange era ngana muganda nduga nduga ze wakaze first born sina gwempita baba Newe mbera na wimbanja karobele mkuru wani. Kwa ni nebitu mingi vyo nku igideko. Ate na wimbitu mingi vyo njigideko. Chena mwagara kondi nduga wumu wapurata gana. Niti sibe tulengira wa sudiru. Wimuli vya sudiru vyo uraba. Tulengira wa tule kwe ya kutu mingi. Wimuli vya sudiru vyo uraba. Sio vele lweza. Awa nuna mula andate. Wimuli na mula anda. Kwa hivyo vilengira ngo lilweze li. Nobirengira kero kusazi soze. Kati vino vili na mula anda. Kati wano wimuli vya sudiru evikuru. Kwa runo rugudo rujude bye unyisa ne birungi bye. Aho nanda mulandozula amaziko kagege to rode buli wamu. Katumba ko busozi. Anyway, abatulaba ku mukutu gwa Uganda byogere na batugoberera. Tulina dudu dudu manager wa Hassan Nduga madengeza kuwatenga zijanga following anga story no. Mpaka uyanonyeza ko na ga muganda wange. Ugezeza ko chogezeza ko na ye Mbele la biko kubange chata busemba mukome yoka 17 umwezi ogwa December mukoti chitebere njogera ko nabantu nabana bali South Africa abantu abali South Africa awo balaganti bote bayingira mukoti cyenda ba kubanga we nayogera ko nayo kubamuko yakuriro kusonda sente eyo yandaganti Hassan yayogeranga ne balo yabote bayingira yo kayatero ya nibibata bukaku Ngasa ni uruzungu teruwera. Teruwera msajia. Ngoli yao singa, ngayo tibera anu mkoti, nabana nebatula mkoti, nebabe. Anyway. Ngayo tutu, naera na pirate tetukirizi wako gira naba sajia mwondi. Nabasibe. Basibe mwonda muka uri yako ngabali mkoti na ye. Yanga manti, uruzungu leru atabuse. Ela uruzungu leru atabuka. Cheche yanga amba. Nenga choi ino manya. Omuntu kunsiku no. Ya iya sente ya iya. Ebintu byonna okwesiba ziba sente. I know. Nze nali sikimanyi. Ndi passport olunaku lumba gifuna. Nze nga manyi weeks bbiri, mwezi, myezi. Naye omuntu osobola okugenda ne sente n'ogijjayo ng'otudde ne wadi. Ne national ID nabira by'omuntu ogenda n'ogijjayo. Nti gavumenti esigala ekola ki? Ebe eyingiza. Kati ne sente bwe nabanzifunye. Nja kwebakirawo mukwano gwange omubiri. Ogenda ogireke walala. Bwikinaba kinetagisa kulinnya njja kulinnya. Bwikinaba kinetagisa zisindika njja zisindika. Ndabe ngaakoze ekyo. Naye yenyini nyini alinteeka mbitabu. Alinteeka ku record nti mu mikwano tubayo n'abantu. Kyulira. Nze nina abantu be mmanyi nga nze beswana kugamba. Ngade batusudia nyo nti mikwano gyaffe. Ngaba amanyi. Ne mbatunuulira. Era lwakuba nti Ndugu era yali alinakimanyi namugamba akatenze sikweka. Ne mugamba Ndugu era abonabona abali awo. Nze naawe teri ayinza twawula. Banja bamugamba nga oyo munyarwanda mwesonyiwe omunyarwanda wa Museveni talina gyakutwala kyokka ffe bayita nze gwe bayita Museveni kyale tufulumye ennyimba zaffe Kampala egaali muzeeyi wummula mulembe omuguta aguta onvumiza oyo omunyala talina kyagenda kugasa ololo naye nga ye bamwagalamu kaki kasente tugenda tukole twakubye posita ziringa 10 ziri eyo namugamba Ndugu eyo byonna bakulimba kati pasita ikachovola yanjagalanga nnyo ngangamba naye ate mwana gwe otegeera ku bantu benkozeseza kwa hiyo yanyumizanga yakozesanga abantu banyinga bamubba bubi ne mugamba nze pastor aba nze jagala kukola kiriyo nange nsenjogereko nti nakola ekiriyo nze mu bantu bamaneja benegomba negomba Jeff Chiba nti asobola okuzimba omuntu from nga talina waavudde talina waamujje n'afuka owakabi kati yali pastor yiga bali abantu aha n'abaswangiza avenue abo kitegeera kati nze saagala kulipera muyimbi nti kino ne kino okitegeera nti Ndugu twatandika Nekati tuchari fena. Atene mba nja ukanye na yeto jauri ya no sense wa mvuma. Wabana ya mvume. Nti dudu olichino. Oro. Fetuyo mbane tuluwana no kuluwana.
nete lia inza tegira kubira mkubizi simu na gamba msajia wanyize onza tenga nyigi na chibi hawe de tugende tukore chitegi namugenda muko rangi mbibu kwa chitegi kati tuwale kira kunte main radio kati tugenda wano tugenda wano kawukua kawukua tugenda kawukua na ete wali walanyo ne main radio Andi kati wano. Chino chetuli kwa chechinde wa brother Ron. Kati chino uvo da brother Ron ni mabega. Kati wano da wali kwa kauku. Zikuwa mita azisatu kunya. Nenya teziwe ila. Nenya dudu saka na mkoleba ndupa angi viachia. Muganda. Kati wano ngadi ni mpapulu. Kati nyumbe vangi. Andi kati kakule chilishimu. Singai vade viachia sandi vitande mauli ni. Mwache uli na. Nenda ngawe gambi. Ntichino sichi kola lwakwa. Mbada saka na jitu. Nenja gade njitumbi, tase mkwano gwani. Na genze nenda anti nduga mwantu vahina. Maimu osoka tambula, na tambula wike wede, neri. Gamaziba kakata omuntu akuita mu office jangu. Na akuita ke mirundi nga munana nga ye kubisobu simu, ye furali bize chokaya akuise. Nenda gwensonga zo zili za jasi dachika kumi. I know. Ochuulira, oina omeka kwata yuko ukute. Ochitege. Katinze mwenala bienge mwebio nabili yao, maizu obuongo bwangi. Buba dira wala, kina gamba nga nduga, nga nze biyange biya kugatira wu. Nenga katiza sikenda kwega jira. Echisoka nduga, vayinzo musa lile, nema musibe banga dene. Banga, yes. Katebe wana musibe jaga dudu tainache ya mbele yao. Nga tenze ambele de banga dene. Nduga sebo ya singa wei takari ya wakubanzi. Hey! Bile bitu ya tutegeke bivu. Hey! Na singe taka. Eloku lini unulatuwa mara kweri paka sende zitubuzi. Ayo, nchisoka. Katiwa mtu ngoja, abata charimu kwa nogo. Ochegira. Fena tungwa miunyo nange bansiba ochege najana akweba kirawo mubiri ochege binyi byankolede nange katikati nange kaachikole ina singa neba denga kalina eramba denji tunda yo busete bwena jjawo njagende yo mucharo bachiboga ruda weyo erangure ye kitaka kibereyo wadenga waja kwate weka na value nga wano at least manyenti nduga na mutasa na yeye nyini familia jagamanti mu mikwano joina wafuna omwano Wera mukazi we ya mugamba, ya mugamba ti mubantu boenda ba. Dudu ye mwana ataina buzibu. Ni muntu akugambe byaddala. Bali kusiku no muntu mugamba li yali. Okoze bubi, okoze bulungi. Oleto limbo lubi kugambira uluno lufu. Onyiga gwamanyi. Emba nkugana. Kanato muntu wachitegera nti kibi cha uchakoze. Ata akwagala. Yes. Kati nduga. Mukwano gwange, muganda wange, nemba siriyo no kubira mamange simu bano gambani. Aja kugamba musimu ya dudu mtu gwasingo kufaka lyo. Amuja nduga. Asa mwaka mune tuwa kwa kuhimba. Tuwa kwa dagani yao mberazi. Tutu sa kumei. Kati ino yemei ni waneka huku. Enamba soko jituwe. Abana wakutu kilide. Kati enamba ilizi. Enamba ilizi ilo musavu tano utano. Chenda mutano. Abili mubili. Ana mutano. Ya emu tiene ilizi ilo musavu munane emu. Ana mubili. Ana munya. Zero satu. Onkubire. Uli siriasi. Kutwale kulage nyumba, necha hapa, tumalilize nsonga ntasoe musajja wanga veyo. Asa tuwa tudawa, tuda tukone kitinga kuhu. Tuda yike jidugo. Tukude. Jidugo ya kuteka wali mnaswa. Kari. Ndo za kati yenu main, katuwa tudaka. Ngoboda Kampala yenu, ngoboda kwe yako. Ntebe yenu Kampala. Wano blaza alo nisema amanyiki duwa nyo. Amanyiki duwa ono musajja mveyo. Kati zendo zangenda tuka wano natero vamu ne mwe namwe nabade batugoberera embozi ya febade bwetyo ya ne simi okubera ko ne kakalamu nange ne simi obayika kalamu nkwagala nyo akubobula nyo mbera yo leo janga no mbuzanga ku kati kati kino kisoke kigwe kino kisoke kigwe kwaye na gudde mu nsonga za asani enaku ya kati no gwaso kana soka bikufula bya rubala ati Bila wabu tunulide interview ya soka handi mkuseka. Na ye yaze kona ulide ndaku. Ulide ndaku. Nga baga mwa msajo mpage na Nga tebi kata. Nga bila tebi tegirikika. Nange na nisa. Nenda wanga chiso buko ukubira anga solo ukubira yebba. Nange na soka nenga kambie ugume. Na ye amazimulawa situ kilamu. Nesonga ifuse nesonga. Nenga mwena batulaba tuwe yanzizo tuwe ugude. Kaso tukupa kingene wana tupasibule bulungi. So kati eno yentebe road eri yentebe road kauku kadde kale kadde dudu katulabe katugeze ko tetusobola ne sala katwe yongere katulabe yongere yongere musabira maine sala ziyamba ne sala ziyamba ne sala ziyamba nenga machemanyi nduga agenda kuvayo nyumba yokasanji tunda agenda vayo
Era yo najiwa deyo sadaka. Itundiwe. Omuzigo nja gudamu. Nja kugudamu. Okitegi. Ateze sina mukyala. Omwana ninomu. Mukyala yandi badangamba tokola kino tokola kino tokola kino kino chikolera chali wange. Ntine wali banchaye ne tulwa twaukali alitegera nti wali yo mulizi bamuita dudu. Yeah. Eh. Kali. So, tuyanza. Akumata kumira mpera.